Kyeyongedde ddala okuba obubi oluvannyuma lw'okuvaayo n'ayogera akatambi akaamuzaalidde akabasa olunaku olw'ejjo bwe yabadde ku ssettendekero lya KIU. Akatambi k'ayogedde Moi Museveni awamu ne mutabani we tekaabayisizza bulungi era bayina bamukutte olunaku olwaleero ne bamutwala mu State House abitebye lwaki yagenze mu maaso n'okwogera ebigambo mbu ebikuma bannayuganda omuliro awamu n'okubazuukusa emitima gyabwe awamu n'amaaso gaabwe. Baganda bange, twongera okubajjukiza n'okubategeeza nti Moi Museveni tayagala muntu yenna abaako kitungi kyayogera kizibula bannayuganda maaso wabula atwagala tukuumira mabega. Ye Tebuhaburwa tayagala munnayuganda kuzibuka maaso era yenna yenna azibula munnayuganda amaaso amutwala nga mulabe. Kaakati yakutte yakutte mwami yakutte omukulu yakutte omukulu ono n'amutwala mu State House. Naye katulinde ebinava mu State House kubanga ffenna tukimanyi bulungi nti bayinza olutafiira okwogera bino naye nga bali mu kazannyo. Kazannyo ako kajja kulozinga ffekyo nakyo tukimanyi era baganda bange mikwano gyange twongera obbajjukiza n'obbategeeza tufe tusigalewo tusigale nga tuyimiridde tusigale nga tuli b'amaanyi tusigale nga tumanyi nti twagala okutambula okulaba nga tutereeza eggwanga era tusigale nga tumanyi kiki kye twagala nga bannansi. Bano bali mu katemba bali mu mizannyo gyabwe naye ffe batusanze tulaba oba bakutte. Why are they forcing us to stand and rise against them? Why don't they just quit and hand over? Otafiire si yennannyini gavumenti. Olwaliro njinza n'okugamba Museveni si yafuga eggwanga lino. Mutabani we yafuga. Museveni aliwo nga kifaananyi. Just a defender. Otafiire waba yagenda mu nsiko n'alwana. Tekitegeeza nti owninga 100% gavumenti eno. Nedda ssebo mukama wange. Ekyo najja gifune mu mutwe kitegeere. Wano takufoosinga ku stand up. Ani agenda okera ku makya kuwa obukulembeze nti mbukuwadde? You people, gwe. Gusimanyi olowooza Museveni ndi yatudde awo yekka. Museveni alina enganda n'emikwano. Alina enganda abako n'emikwano. Kiwuliriza Museveni lwaki bano batuforcinga okuvaayo okuprotestinga? Ani agenda okera ku makya kuwa entebe? Museveni ne waba ayinamu ideology egamba nti ayagala kutaba okulembeza agenda awummule. Tebasobola kumukkiriza. Lwaki? Nti alina abamulinako interests. Nti without Museveni they cannot survive. Ngabo Museveni wabeerawo ng'ayimiridde, that's when they will survive. Museveni tayimiridde yekka. Kati gwe oba otuulawo n'ogamba otafiira akuwa ekituufu. Akubuulira ekituufu ky'olina okukola. That's your right. Ate ng'ogamba lwaki anfoosinga? Kyekyo kye nkugambye bwe butamanya n'obutategeera. Olwaleero oli mu ggwanga olwebuuza naye eggwanga lino abasajja bano abagenda mu nsiko ne bakwata emmundu ne balwana ebikolwa ebyabatwala mu nsiko olwaleero nga bye biriwo. Niddala tetulinamu bantu basobola kuvaayo ne boogera ku bitambula. Kati ndawo olwaleero ofunye chance olina minisita jeno eyalwana mu nsiko ayogera ebigambo Kyagulanyi bye yandiyogedde oba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert byazaayogera naye nga waabyogera bagamba apulomootinga bukyayi ayina bibye byeyeenoonyeza. Kati naawe luko ate otafiire naye alina abantu emabega otafiire omuzadde eyo nfakita nga sinnabagigendako okiwuliza alina abantu emabega ababisi. Mu NRM tulinamu abantu bo nga babadde ba YCS. N'olwewe mutandika okuvaayo abantu bano ng'otafiire n'avaayo n'ayogera boldi. Kitegeeza expect other forces okuvaayo nazo zoogere. Kubanga oli agenda agamba olaba otafiire ayogedde. Nange kanjogere. Mujjukire tulina ekiyitibwa blood clot. Kikyova olaba olwaleero otafiire bw'avaayo n'ayogera. Oli afunamu okulowooza okw'okubiri. Bayina kye babala. Bayina kye bateekateeka. Lwaki? Ndi bakukumidde mu mbeera eyo.
Ntolwa leno toina yo muntu ali mu government asola kuva na criticizing government bitatambula bulungi. Omanyide bali abavayo ne bawana wana government ndi ne wali ensobi bajiwana buwanyi. Wanga look, it's not what I feel yeka. Oino opondo. Government spokesperson. Opondo. Abadde building kuma TV where is wrong akagomba this is wrong. No matter about position iba mwa bamunga ateba siga kazigo. Kati nao uwofu na utafile, oino pondo, mkabaso ulo kuhimilia kupodi ya mguota sobola kuhimilia. Na isa u message fana na bweti. Kaino utafile nga himilide, nwa minister ba defense, aba sirikali, aba majinga ba mwege sowanga. Kaino utafile na furuma ebigambe bifana na kubiti. Mbagami ya mutu nulianga kasera, echifo, nani ayo gede. Jessica ngambi the other day is a number. Duli mutufu. Yes. The other day is a number di. Niibo aba gezi gezi bachilaba. Nti yes tugenda. Fetuza dabana. Kumanga ye bolu dilela kugamba. Difetuli mutsawaza fezi semba yu. Niiba yime mikululo. Baza dabana. Banu webana avawa banaba webana asoburo kwe ya gala. Abana ba wetebano nye zebwe. Ndi katolwa lino teyefude ko yenga ye atunuli domu jiji gwe mabega nagamba yes is na shortcomings zange waluwe bisobi wanunga tula babu wetu ti ochuliza naye ate nina abana mabega kati abana bange nabo mbatemere ko taka oba abana bombe iko ne tembale yingira oba mufuna oba muntegede mama freedom nkula musizako greetings to you omuto mundabye. Second, but here is the case, you know. Okuda kupoi inti olio lija ngambi inti wati watu forcingo kwekala. Munange tiba kuforcing. Bakubu ulila chiche chokola. That's your right. We are not forcing you. That's your right. Ni uru okuwa olimubu wambe, olimubu zive. Tumanjina rights zo zichechi. Choti manyinti authority gwali nobu yinzo obusemba yo otafira achigambye. You the younger people, you have authority. Ochiwuli ziza. Ife tulibako ziba mwe. Mwe mutu feedinga. We feed on your resources. Ochiwuli ziza. We feed on your resources. Akulaga, and without you, we cannot survive. Atenga you, you can survive without us. Mufunye, umutegede. Dikato mtu ageza koki instilinga mchiri. Kuanga yes, banji nyabali mu government, ngabali ndaluwenda, wabewe mbeela, na wabali okeba jeyo buanga. Ngatasubula kujayo buanga. Ii, asigala mutemu, ania agami inti si mutemu. Asigala mutemu. You know the tenu, tema agami kuba nanchu uka chuka. Mule mie, okudigesting ebintu ebimu. Mwemweda videnti Museveni ya kuata angabala bibi, na haba kozesa. Okuyisa awe chiche. Museveni ya kozesa angabala bibi. Nga mulabewe, nga tamu agala, nina amukozesa. Okujisa awe chiche. Otafile vipasaji habari arrogant. Eninga habari bold enough. Nzenga munanchu ukachuka. Statement is otafile na badenze tag. Nadala. Ngani mukasera nga parliament ya judemu ubi. Ngani mukasera. Nganteka teka ugenda ku parliament. Okumachinga majestically. Peacefully. Okuchari lako parliament. Nzebine bigambo vyo otafile. Mbie taga. Elabi inga tako. Situnuli lotafile nguo mtu. Intunuli la bigambo bima mfurumiemu. Elak. Ebigambo biotafile. Biku yambo kumanyamula mwachi guoliko. Owale rongo olimuru tabari.
Banda Uganda nga baba menya baba guba kumayumba gabwe kumataka gabwe ndi bali muntu bazi. Ninga bangube bangala bungazi bakala bukabi. Bini ebigambo muganda wange. Gutuluza nti abasajja basigadde kye kimu. Bini ebigambo byabakubye wala. Kuhango musajja avuddeyo n'akugamba. Muleko kubagambako. Ate mudde mukugamba nti bapromotinga bukyayi. Olwaleo His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert nga tugenda mu Western. Ebigambo binazza byogeranga nga bigamba bannansi. Naye nga mulimu bali abagamba Kyagulanyi oyo alina biyeenoonyeza ebibye. Wundi unangambye. Kati mulimu abantu b'osuubira okuwa obubaka bw'otafire bwe yawadde naye nga tebabuwa. Nga tebabuwadde. Kati nawe ffenna tumanyi emivuyo gy'otafiire. Niye abange nkubuuza. Aha. Kati gwe nze nuwa mutwe olw'eddoboozi lyange we litatuuka. Nene we nnaayogera. Oyo ajja agamba ekyo kinuwa mutwe kisimba luseke. Kinuwa mutwe kiri ku kalimu. Anuwa mutwe ayogera ng'ani? Nze nuwa mutwe we nnaayogera ebigambo otafiire bye yayogedde. Uri watagenda kumpa makuru. Nze nuwa mtu nyuzo butatuka kuba student sabwe bebatikide. Utafiri biya yogere demu ya bigambo bino. Ochuliza. Nze nuwa mtu ba nyuzo butampuli la muankole. Muchigezi. Yewali ya babisi. Ama singobu bisi. Atenga bavu banaku. Ninga bapo tringe chifana nyinti bagaga. Uroko balonze mu abantu abamu n'abamu akagurupa akabamu. Kati awonyinza obutatuukawo. Naye ate otafiire ebigambo byo ebimfulumamu. Eyayingirako mu nsiko n'alwana. Kati n'abadde akyesizigiriza wansi agamba. Waliwo ekitali kituufu. Something is wrong. Twebase. Okiwuliriza. Twebase. Kakati olwaleero utafiri atete jade tumanyi efirimu ze, tumanyi emizanyo je, na atete tumwetaaga kusirika. Awo abata tuyamba. Vite tutunuli utafiri ngoo muntu, ebi mfubutu kamu. Nje gala tube bakala bakala batubereba gezi gezi nyo, tufumitirize. Ndeba nonsense munja asaturating abamu tambuza. Olwaleero ebigambo bya Kayindo otafiire byandibadde bitambula. Nunti nti otafiire tumwagala. Nunti nti otafiire tukkiriziganya naye. Niye ebimufulumyemu. Nabagamba akaseera timing. Nkulu nnyo. Weebuuzanga ebibuuzo bino. Lwaki kati? Lwaki ssaawa zino? Lwaki ono? Nfuna bulungi nnyo. Olwaleero weetaaga wake up call mu bannansi. Olwaleero bannansi. Olina okubalaga rights zaabwe. Olina okubagamba nti kino kibakakatako lino ddimu lyammwe. Buno buvunaanyizibwa bwammwe. Oba okategedde? Ky'ova olaba. Pulezidenti olwaleero okukeera n'asheyalinga ebigambo by'otafiire. Sigamba nti akolagana n'otafiire. N'asheyalinga akatambike. Temukawadde makulu. Ne comments ndabye entono. Mwe mufa ideology. Abo balina kye babala. Lwaki batuyita tugende? Ani agambyeko nti bannayuganda bagenda okugenda okwekalakaasa. Nga 23 bagenda kukwata mmundu. Bagenda kwokya bipiira. Ani yakifulumiza statement? Ndaba banyambi bebadde bafulumya statement eyo. Nti aba bagenda ku parliament bagenda kwokya bipiira. Tebanna kugamba konti they are violent. This is a peaceful protest. Tugenda ku parliament nga tukute planka kadi zaffe twambadde t-shirt. Sinnawulirayo statement efuluma mu bali mu kukunga. Protest eno nti eri violent mumukwata amajambiya mukwata ebipiira sinnakiwulira.
gubo genda kutula waka. Olinde Museveni akwatwa obuyinza abukuwe. Nkusasidde. Nkusasidde. Olutabaalo lwonna you have to sacrifice. Tetulina tetugenda kufuna on silver plate. Buli kimu olina okukikolera. Buli kimu olina okukikolerera. Mwitie mu mentality oyo nti zikaninde bano kati kaseera ki, kaseera kya katuufu kw'olina. Otegese kaseera kya katuufu. Nganti kati nze ebbanga lino bweriti bwe njagala tumuggyeko omusajja. Era bwe njagala mugende ku kkubo mwekalakaasa. Muganda wange. Oyina bannayuganda balinga ba baby. Tukyali babisi. Tukyali babisi. Tuno. Utafiri situmwagala ng'omuntu. Tumanyi datewe. Na yate ebyo ebimufulumamu naffe tubyetaaga. Goza government nsanyufu. Agoloza nita mungo musanyufu. Goza chinyamatama musanyufu. Uloza basanyufu abo. Ngaba kamara okuvayo ne beewana mu balonzi. Nti hao mwana wabba aleta ko na mwenye mulya. Nga waliwo ekibaka ekyakavaayo mu balonzi ndigamba nabba nendeta nendya na mwe. Uloza basanyufu. Mpumuloza basanyufu. Nze simanyi kiki kye mwagala you people. Wetago kuzuku sabani. Ebya jeno kainda utafile bibyo birungi si birungi eri kuludalwe na atenga tumusabira. Tumusabira mukama amusasire. Mukama amubeererewo amuwonye eyo naji bamututte. Nate ntuongere okubagamba nti ayinza okuba ali mu kabadi mu katemba waabwe nga bwe bakola obutya katemba waabwe ebbanga lyonna. Neffe tusigala tumuweereza essala zaffe. Ngera tumukwasa mukama.